Onaku lwaleero akakiiko aka Public Accounts Committee mu kikolwa ng'olukulu kakyaliddeko ettendekero ery'abannamateeka mu ggwanga erya LDC nga bano badde bababuuza kajojjoyi w'ebibuuzo ku nsimbi ezitali zimu ezaasaasanyizibwa mu mwaka gw'ebyensimbi 2022-2023. Kizuuliddwa nti bano ebintu bingi ebyasaasanyizibwako ensimbi wabula nga mu mateeka tebiteekeddwa kuteekebwako nsimbi olw'ensonga nti byali tebitegekeddwako nsimbi ezo. You had venue during back course professional dinner at Kampala. Is that correct? Yes, Chair. And venue alone you paid 100 million. You paid 105. But yes, so these are to do with the venue, to do with the drinks, to do with the meals at the indicated venue. So venue alone you paid 100 million. That is everything. Everything. Venue, meals, everything. But this is a different expenditure down again. You have dinner, drinks, ushers during back course professional dinner, Kampala campus. Yes. There is another 92 million here. You paid. Yes. And you are saying that on top of 100, it is a different graduation. It is not the same graduation. Ssentebe w'akakiiko kano Muhammad Mwanga Kivumbi asobodde okuttaanya ku biki ebizuuliddwa mu nsinkano eno. Gye baagula ebyoko olaba nga baweereza ddala kumpi miliyoni nga 4 bye batadde mu bintu eby'engeri eyo. Kati institution yennyini ogenda ogiraba internal audit tekola, planning unit nfu, accountant naye mukadde we tusaasidde musaasire yeetaagamu essaala. N'olwekyo institution eno eri bubi nnyo naye ate kikwewunyisa nga ye traininga ab'amateeka. Ono era ategeeza ki kye kitegeeza okubeera nga basigazaako ebimu ku ebyo okwemulugunya okulagibwa mu alipoota eyakolebwa Ssaababalirizi w'ebitongole bya gavumenti. Kweri bebeera sustained kitegeeza abazza emisango bateekeddwa okugiwoza. Ate Abaganda bagamba guluma yakola ki yaguzza. So buli benkoonyeeko awo internal auditor ani mu ripooti yaffe tujja kuwa recommendation esaanidde okusinziira ku musango gwe bazza. Mu mbeera y'emu akakiiko era kalambuziddwa ekifo ewaateekebwa ebyuma ebikuba empapula era wanabamu ku bakiise batadde ku nninga abakulira ettendekero lino okunnyonnyola ku nsimbi ezisoba mu biliyoni 1.5 ezigambibwa nti zaziteekeddwa okugula ebyuma bino wabula nga neddwa nti ebyuma ebyali biteekeddwa okugulibwa byagulibwa naye ne gye buli kati tebinaawo kubeera nga bikozesebwa. Now the machines are working. We completed the installation. Answer the question. You hand over to the management of LDC. The face-to-face commissioning was going on, and some of the machines were handed over and they were using it. And this machine, we never got a proper person to hand over it, to use the machine, to clean the machine, to work the machine. 2022 we got the contract, yes, and we got some facility to install the machines, yes, over phase 1, that is lot 1 I believe, yes, and we had done that. Then lot 2 also done. Now this is lot 3, lot 4. Still all machines are working. Because we would love to find out whether you've been paid 100%. No sir, no. Well, they have paid you how much money? We had paid this total 1.3 billion I believe. It's half the price has been paid. Omumyuka wa ssente w'akakiiko kano Golet Namuga avuddeyo n'ategeeza nga bwe batagenda kulekerera nsonga zino okutuusa nga batuuse ku nsibiko yaabyo. Contractor ku biliyoni 2 mu obukadde 10 bamusasulako just biliyoni 1 mu obukadde 3 nga kitegeeza nti ebisinga tannabikola naye yagamba nze namaliriza nsigaddeyo ku training abakozi. Accounting officer agamba nti nze nagaana n'omusasula ssente kuba namugana n'ebyuma bya bitwale, that's why sinasasula ssente endala. So era ekyo kikyasigadde batuwe ebiwandiiko tumanye ebyuma bino bye basupply nga contract etaggwa myaka 5 contract etakoma contract kyeyo. Era kizuuliddwa nti waliwo n'ettaka eryafunibwa mu myaka g'7 wabula nga kuliko abaliriko akadde kano. Ono avuddeyo n'asaba gavumenti okusayinnyisira okulondoola ensonga zino zonna. Bya gavumenti obudde bwemala mu kulwana bannabyabufuzi aba opposition ebumale mu butya okulaba butya bwetereza emirimu gya gavumenti kuba ebirumira bingi. Sente ze tufiirwa nyingi no sente ze mulaba billions of money kati nga zolayo mu printer ezo sente zisobola okuteeka eddagala emulago. So tumala obudde ku buntu obutonotono ate ne tulemererwa okutunuulira ebintu ebyali tute bannayuganda mu maaso. Teri asasula musolo okulaba conflicts. So mbasaba beekumeekume balekeraawo okudda mu byobufuzi okulwanirira obuyinza
bwe batasobola kukozesa kuweereza bannayuganda. Yisa Kigongo kulwa Channel 44 Oliguro.